Singa bwe nakugambye okuwa Robert Kyagulanyi Ssentamu by'anaaba ayogedde bw'abadde e Kanuni Gomba gy'abadde agenze okuba ng'aziika sisita we yafudde, nga bwe nabikuwadde ku makya gw'abadde atambula naffe. Kati njagala kuba nga nkuwa ebyo byennyini by'ayogedde naye era nga weokimanyi bulungi nnyo. Ayongedde okusabula Yoweri Kaguta Museveni ebigambo ayogedde bingi nnyo, naye nsobodde okufunirako ebitono bye ndowooza nti bya mugaso era bye ndowooza nti byajja okwetaaga okuba ng'omanya. Abayimbi bangi ababaddeyo, abadde awerekeddwako Big Eye, abaddeyo abadde awerekeddwako abayimbi ab'enjawulo ne baganda be bonna babaddeyo mu kuziika, naye ebigambo bingi ebyogeddwa. Famire yonna yatambudde nayo, ne ba Foot Soldiers timu yonna nga bw'ogimanyi yatambudde nayo ng'agenda e Kanuni Gomba okubeera ng'aziika sisita we amanyiddwa nga Dorothea eyafudde ekiro ekyakesi zonna ku lwa leero. Kakati ebigambo byayogedde bye njagala okuba nga nkuwa, naye nkyakuyisaayisa mu bano be nkugambye abamuwerekeddeko nga ne Kabaka, Big Eye, Nobian Lee, Alex Osa Mufumbiro eyabadde yagenze mu ggwanga erya United Kingdom, erya United States of America, naye yakomyewo era mukuziika abaddeyo bulungi nnyo. Naye nga sinaba okuba nga nkusomera abantu abo bonna abawerekeddeko pulezidenti mukuziika, akkiriza nsooke nkuwe ebimu ku bigambo byayogedde. Mpozi n'ababadde bambuuza omuntu eyafudde yono mu kifaananyi nga bw'omulaba awo. Yoyo omukyala manyiddwa nga Dorothea, erinnya lye eryokubirizibuzibu, naye yoyo bwe babadde bava okuziika olunaku olwaleero. Pulezidenti ali mu kkubo akomawo era byonna ogenda kuba ng'obifuna. Bw'oba tonnaba kuba ng'osubscribinga, kkirira nsawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, okwate kadeeka notification, bino byonna obeere omu ku abo abanasooka okubimanya. Kankuwa ebigambo byayogedde bw'abadde ayogera ku mukolo guno ogw'okuziika. Ngenda kujja tubeere ng'ate tubigaayagaayaamu, naye ng'ayogedde ebigambo bingi nnyo. Ngenda kuwaako ebigambo ebitonotono bye ndowooza nti bye mubadde mu mbuuzi. Nobian Lee okuva eri e Bunubbi, twagala okwaniriza Honorable Hassan Kirumira, twagala okwaniriza Honorable Ssekabira, twagala okwaniriza Ssebo Honorable Mukasa Aloysius, twagala Nambuze, twagala okwaniriza muganda waffe Kawonawo Honorable Zake Francis, Commissioner wa Parliament. Twagala okwaniriza Honorable Mutanzige Katabazi Francis. Twagala okwaniriza Chairperson wa Buganda Caucus mu Parliament, Honorable Mwanga Kivumbi. Twagala okwaniriza gwe mubiru toli MP naye kale tukwaniriza naawe. Twagala okwaniriza Speaker wa Kampala Capital City Authority, Honorable Zahara Luyirika. Twagala okwaniriza Chairperson wa Fuwampigi District owa Butambala Musaasire Nyabo. Twagala okwaniriza Ssebo Honorable Simbwa Venna Kifuma, Honorable Kalwanga okuva e Busujju ate nga ye MP wa Mama Wafu Wengulu. Twagala okwaniriza Honorable Kawali Abubeka okuva e Rubaga. Baweddeyo bonna, oli mulabo waffe, abalala bonna kati nsaba engalo esembayo tuzi Honorable waffe MP atutwala wano, Honorable Sansazi. Tusanyuse nnyo. Mic check. Balabako wane waffe. Wano we waffe. Njagala mu ngeri y'enjawulo okwebaza baganda bange mwenna bakulu ba olw'okumpa ekitiibwa kino okwogera ku lw'abaganda bange Basemu ne Banyabu, newankubadde bampise nga pulezidenti naye wano siriwo nga pulezidenti, nedda wano nange ndiwo ng'omwana ate sinze mukulu, ate nga baba waffe bw'abannyonnyodde ne baba Namagembe bwe yabagambye, ti wano buli mukulu era ennyota zaffe zitambulira ku myaka. So okulondayo nga gwe muto, bwe tuli baganda tugamba kati mmandi egudde ku ggwe. So kya kitiibwa baganda bange okubakiikirira. Pasita ebitayagala biwulira n'entegeze ya Yesu pasita. Bannange yeffe wano ewaffe
tuli batabani na bawala b'omugenzi JW Sentamu. Tuvira ddala ddala mukayira Sentamu Kamala byonna mu mazi wa Bbanja yali Katikkiro, ng'oyo yali mutabani wa Nabembezi na Wanjovu naye yali Katikkiro, era yali mutabani wa Kadduwa Mala naye yali Katikkiro. Ne bajjajjabe abalala musanvu nabo bali bakatikkiro, era ng'oyo yazaala Sitere Sentamu jjajja wa taata yebase eka Nabulemu. Sitere Sentamu yazaala Yozefu Walakira taata wa taata yebase Ebuvule Mawokota, era nga Yozefu Walakira yazaala JW Sentamu yebase wano ewasinda Mugomba. Tuli Baganda, tuli Bakatuliki, newankubadde fe Bbanja bonna mulimu abamadini ag'enjawulo, mujja kusangamu abasiraamu, mujja kusangamu abalokole, mujja kusangamu abakristaayo, mujja kusangamu n'abatalina ddiini, abo be baffe. Naye ng'omukwano n'oluganda tekitugatta. Tuli Baganda naye muffe mujja kusangamu abanubbi, mujja kusangamu abacyoli, mujja kusangamu abanyolo, mujja kusangamu abanyalwanda, mujja kusangamu abanyankole, abo be baffe. Era kye kifaananyi kitaffe kyeyatukulizaamu. Ate abaana be babalazeeko batono nnyo, tuli bangi. Waliwo n'abatava mu ntumbwe ya kitaffe naye nga Baganda baffe, abo be baffe. Muzikirize ntuse okusiima okuva eri Baganda bange bonna olw'okutwagala n'okutu. Njagala okubagiza Baganda bange mwenna, naddala abaana abawala, naddala abakulu baffe, naye okusingira ddala njagala okubagiza abo abannamagembe. Baba Namagembe oyo newankubadde microphone evuddeko ng'ayogera, naye waliwo ensonga lwaki bw'otambula mu famire zaffe naddala ffe batabani ba Sentamu, kumpi 9 ku 10 buli azaala omwana omuwala asooka amutuuma Namagembe. Oyo ye Namagembe senior, mukuuma ffe mu famire. Ojja kusanga nga buli omu alina mukyaliwe, nange ojja kunsanga oboolyawo antambula nnyo nenyazi wadde ancyankalanya nnyo naye kyali wange. So buli omu mu famire alina mukwano gwe, era wabawo obuzibu osanga ng'oyo asoose omutuukako. Baba Namagembe oyo yasinga ng'otukiikiriranga birabeyo kubanga baatukuza bwe batyo, baatukuzanga ebyaffe bibeera waffe. Banaye tusanyuse nnyo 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 ffe twagala nnyo obuwangwa bwaffe. Mukadde wange Kitunzi, otusaasire ssebo, omukolo tegwayimiridde oluvannyuma lw'okwogera kwa Kitunzi, naye nsaba okutegeeza nti omukolo guno kwabaddeko president. Ensonga lwaki wamu n'abalala. So engeri gye tulina omukulembeze w'eggwanga ate nga bya ddala mukadde wange bannange, ffe famire eno gye mulaba famire yankyukakyuka kupadde, ayagala nnyo ensi yaffe. Famire eno kujjajjaffe Walakira, famire yaffe yakiikirira Uganda mu kulwanira obwetowaze obwetwaze, twalwanirira obwetwaze era nga Uganda efuna independence. Mukadde waffe yali omu ku basaale kubanga yali akola directly under Ben Kiwanuka. Yanaku nti obote bwe yabba akalulu jjajjaffe y'omwe yakulemberamu buli mulenzi eyaliwo n'abakazi abaali beesobola. Jjajjaffe Walakira yali muyeekera, kitaffe waffe Sentamu naye era bwali baabanyumiriza olugero lwe, nammwe mujja kumanya nti Museveni mukyamu. Kale nno njagala obategeeza nti nze nange olwaleero ndi muyeekera. Mumpulidde bulungi, ndi muki? Nze ndi muyeekera era nga njeekera Museveni. Ekyenjawulo nti nze ne bannange tetukozesa mundu, tetwagala kutta muntu yenna, naye omulamwa gwaffe nga sibekwekoledde kujjako Museveni ne famire ye nti tetwali bweti. Mumanyi bulungi nnyo mwe abatambula, bw'oba otambudde Namabeya n'otambula ekitwe n'otuuka ekitemwe w'abafire, amataka gonna gonna bagawambye bagabbye baani, abasajja basirwa jjuuko tamukimanyi nammwe, ate bakozesa mmwe kennyini. Nkibagamba bulijjo nti teri asobola kufuula muddu we okuggyako ng'omuwadde olukusa
bakitape ne banyamwe mu abakulu mu myaka mwe mutuwaddeyo. Mwe mutuwaddeyo naye njagala mufumiitirize abantu njagala mulowoozeemu abazzukulu bammwe nsi ki gye bagenda okusikira. Ebintu bino bwe tubyogerako era babange n'amagembe abatafumye bagamba eno si political rally, kubanga okwogera ku bizibu bye tuyitamu kyafuuka kyebyabufuzi. Bweyogamba bannanga malwaliro babi atandisa ebyobufuzi, ogamba bannanga bantu bafa nnyo atandisa ebyobufuzi, obwavu nga bungi atandisa ebyobufuzi. Naye nga ge mazima njagala nnyo okwebaza ekereziya ya Katolika olw'okwogeranga ku nsonga zino nga terumyemu. Ate nammwe kibakakatako bannange mwenna okwogeranga ku bintu bino, obuulyawo si twe twandibadde tubyogerako bassebo ne bannyabo, naye olw'obwetaaga obuliwo tubyogerako kubanga mubyetaaga, tubyogerako kubanga Mukama atuwadde amaloboozi gano twagala tugakozese si kulwaffe ffekka. Baba namagembe abadde abannyonnyola mu nzijanjaba n'okubonaabona baba nakyo njayisemu kakati no yayisemu, naye nno ffe tuli bagagganno kale ffe tetuli yala nnyo, naye olaba tubonyebonye bwetutyo nga tujanjaba omuntu kwolowooza Kabisibisi oba Pasikali. Mzee Kabisibisi nkutumidde bade simanyi nti nawaali onsonyiwe ssebo kuwanga ekyokulabirako ne mwami Kabisibisi oyo oba oyina kutandika kumusabira saala yakubonerera, naye nga sibwe kirina okubeera bataata bamaama, sibwe kirina okubeera tobola batutakana tukyuse ensi yaffe mu bulungi. Tetuli bakozi bafujjo basabo ne bannyabo ffe tuli bavubuka, tuli bangi, tulina amaanyi, ate tusomye, ate tuli babanda. Mulaba abo bafutsoja babali mbimyufu bajjudde eggwanga lyonna, singa twali bakunyiga twandibadde twakwatadde mundu ne tubaba bonna bonna, naye tetukikola kubanga tetukkiririza mu bayo. Yes, Red Zone TV kwoli webali kubanga okyagoberera bye bigambo bye nkugambye okuwaako ebyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogedde bingi naye nkusaliddemu ebyo abyendowooza nti bye weetaaga okubanga owulira, ate n'ebirala ngenda kubanga mbireeta ate ku Red Zone TV eri ku Facebook tubaddeyo, atabirabye osobola okugendayo n'olaba live Red Zone TV gye tutaddeyo, n'oba nga ate naawe olaba ebyo byennyini nnyini n'olaba speech yonna nga bw'ebadde ey'omukulembeze, ebigambo by'ayogedde bw'abadde mu kuziika sisita we Ekanoni Gomba gye babadde era gye bali mu kuva essaawa zino byonna ogenda kubanga obifuna. Genda olayikinge kubanga gy'okoma okulayikinga information gy'okoma okubanga etambula n'ebirala tubeere nga tubikutuusaako.